Sacred Heart Seminary in Mubende District has celebrated 40 years of excellence. The Jubilee celebrations were presided over by Kiyinda Michana Bishop, Dr. Joseph Anthony Zwa. Chitufu mbisera bino, amasomero mangi mu Uganda, wewawo walina emitendera. Na ye, tulime kutwala nti amasomero gaberewo gakolebwe kuweza muwendo muwendo netta. Amasomero galime kukolebwa nti omuntu omu oba babiri oba basatu balina ekigendererwa ekyawe ebbonga bo okwekkusa oba kufuna ssente netta. Njagala amasomero okuba amalungi gaberemu kigambo mulungereza nkozesa akagambo doozi ne mu Uganda mukamanyi. Ebyenjigiriza mu masomero bibeeremu kadoozi ka seminaariyo mu byengunjula. Deputy Speaker of Parliament Thomas Taiwo attended the event and commended the Christians of Kiyinda Michana for their commitment to development and prosperity. So, ekintu ekyebuli bwenguzi kindi tulina kulaba nti twekubamu abanayuganda batuufu kutunyiiga nga gavumenti tena naye tukkirizaganya ne Pulezidenti Museveni nti fena tugenda ku lutalo luno olw'okulwanyisa enguzi ate abajja kusinga kutuwulira yemwe kubanga lutalo lwakununulamwe sente zetuva zamwe sente zakwombekera amasomero zakora amalwaliro zakora enguudo zamwe. So mulina kuraba nti muteeka kupuresha netada mukukora ki kuteeka sente omukono. The seminary, established in 1984 by Emeritus Cardinal Emmanuel Wamala, has played a significant role in shaping individuals and generations. Faba ise mu seminary eno twenyumiriza nnyo okubeera nti tuyise wano kubanga lino tulitwalanga ssomero tulitwalanga formation center woyigira byonna. Members of parliament including Hope Crania Nakazibwe were also present at the event. Ha ha ha!